Twice dowi kibadde ekikolwa kya kujooga, ekikolwa kya kunyooma, ekikolwa kya ttima. Abakikoze bonna baakoze ttima. Kubanga bwe tubanga ffe abaana baffe tebali ku masomero, bwe tubanga batugobye mu mayumba, abaana abamu abasinga abayimbi bazze mu kyalo, abalala bali mu bufumbo obubateeyagalidde, abalala mu mbeera yonna yonna embi nga banoonya survival. Kati saawa eno bw'ogamba ate waliwo ate foreigners ndinaakola, sente naafuna n'okulinnya ennyonyi naalinnya n'addayo. Kifaananyi kibi nnyo nnyo nga tetumanyi bakama baffe abakulembeze baffe babagenda kukihandulinga batya, simanyi. Nayinza endowooza twandyetaaza obwenkanya. Abayimba abamu baavudde ne bagamba nti nabo mpozi bategekeyo ebivulo ebyabwe mu maka gaabwe. Wakati nga omulujjidde tebaagalayo, bo babatujjanya kyokka ng'ate ababasinze obuyinza n'abalina ssente bo bakola ebivuulu. Omuntu yenna bw'aba mu bulumi oba mu busungu asobola okukola statement, asobola okukola ekintu kyonna. So abayimbi bye boogera byonna sinenyaako n'omu, yaddira katono embeera gye baleetedde okwogera ebyo kuba bambi bagezezzaako okuba abantu balamu. Mbeera yonna yonna nga bwe badde omwaka mulamba bagezezzaako kwa abantu balamu, basirise, bavumiddwa, bakyokoozeddwa, kyenaliise being provoked, naye bagezezzaako okuba abakkakkamu balabe embeera bw'etuuka etereere emirimu gitandika okugenda mu kino maaso. Naye nze ku lwange kyanditedde ndowooza nasuze nkirowoozaako ninnamba how could this happen. Tekisobola kuba nti kyahappeninze nga Minister of Foreign Affairs temanyi. Tisiwa kubanga kya happeninze na Minister of Health temanyi. Tisiwa kubanga kya happeninze nga security organs tezimanyi. Okitegeera? Ekigendererwa kyabadde ki? Nze nno ne ndowooza nti oba oli awo it is a trap. Nti batunoonyeza obuli oba balina bye baagala kuyisa mu industry oba miteekateeka oba naye nga babuliddwa. Tegedde nga tuganya okureactinga nga tebaba tunoonya tureactinge kubanga nze ndabanga awali olukwe olumalawo industry ya ati awamu. Ndowooza yange ng'omuntu saala gisiga mu bantu balala naye kituleetera okulaba mu mbeera eyo. So byonna byonna nga tubikola njagalira tubeere nga amaaso gaffe mazibufu ffe nga ba artists. Kisoboka okuba nga eno trap nga bakatego balina akatego ke batutega ke baagala tugwemu simanyi.